Nenza nyo mleba BPS Terefaina. Mukasera kano tuli wano ku kyalo Lutente. Muluka ya Town Council. Ebyalo ekisinga kino kyalo Lutente. Kikoseddwa nnyo namutikwa wenkuba afudembe nnaku zino. Ng'abantu bangi mukasera kano bali mu biwoobe olw'okubula we basula. Ennyumba z'abantu wamu ne kaabuyonjo ziri ku ttaka. Ng'abatuuze mukasera kano otulabira bwe bunaaziba tebamanyi we bagenda kusula. Nino mbaka Francis Katabazi Katongole ng'ono azze okulaba abatuuze be engeri gye balimu n'okulaba abatya bwe bagenda okukola. Onalebo abatuuze bano mu mbeera eno gye balimu embeera eri etya era kikyo bagamba. Embeera mbi nnyo kubanga amazzi gabasazeeko ate ewamu gatuleeteddemu n'ebizibu, mulimu emisota, mulimu biki, bulatrini buguddemu, ennyumba ezimu zigudde, ennyumba nga 10 zigudde, abo tebalina we beegeka luba completely, endala zijjudde tebasobola kusulamu, bagenze wa ba neighbor. Naye mu ezo zennyini era ezivu ku mazzi ate osanga ng'eriko house banka property ng'olwedde eri mu buzibu naye ati kati nga ne banka egitwala kakati be bantu baffe bali mu buzibu bw'amaanyi bye tufunyeeko okuva ku mbakugu kirabika plana b'ekibuga era bonna tubayise enkya ssaawa 2 tulabe nti tutuula wamu n'abayunura teme empenda ne engineer ne town clerk n'abalala bonna bekivunaanyizibwa ba technical people tulabe nti ekisulo tukisalira amagezi kigwerewo ddala kubanga amazzi ekigala ese galina gye gava ate buli omu agejjako ate abalangi ne babonaabona. Onalebo mu kaseera kano abantu abatalina we basula ng'ennyumba bwe zigudde ng'ate n'ekirala ne kabuyonjo nazo ziri ku ttaka ekintu ekyo mugenda kikolera abantu abo mugenda bakolera mutya? Kakati kye tusobola okukola kye nsobodde okukola nga nze kimu nze ng'omuntu kubawa amafuta kubanga waliwo abatuwadde zi pump zikuba amazzi ago bagasazi kati ye solution eri temporary naye nga abafunye obuzibu abatalina mmere ngenda kuwandiika ebbaluwa mu ministry ya prime minister's office ministry y'ebibamba nawandiika luli ku Lukaya education center ne Kamuunga ne kati ngenda kuwandiika n'endala ku lwokubiri njya gitwalayo ndabe nti babawo dukirira mu ngeri ebyemmere n'amabaati n'ebintu ebirala ebyebibamba byennyini batuweereza abantu baabwe okuyambako. Ebintu bya gavumenti bitera ebiseera ebimu okulwawo olw'okuyita mu mitendera emiwanvu abatuuze abakyakosebwa mu ssaawa eno nga tebalina we basula ne bannaabwe nga n'ebyobulamu biri mu katyabaga magezi kigoba wa mu kaseera kano mu bufunzi ono era amagezi ge tuyinza okusala kati nga ge basaze oredi kubanga bafunye banneiba ababavudamiza twebaza bonna abayambyeko bannaabwe kubanga kati waliwo omukyala abaana 8 tebalina we basula kakati wano abamu bwe tunaakuba amazzi gano bajja kusobola okuddayo mu mayumba gaabwe basule nga bwe tusaba Katonda aleme kusumulula malala naye nkya at least tulina okufuna remedy oba ekigonjoolo tulina okugonjoola ensonga eno permanently nga tegenda kuddamu okugamba okuleeta ekintu ekinaayambira ddala lubeerera. Naye nze nnyo honalebo omulabi wa BBS Terefaina bw'atyo omubaka Francis Katabazi Katongole bw'atunnyonnyodde embeera abatuuze bwagenda obayambamu kyokka nga bakyagenda wamu okusala amagezi okulaba nga basitaasa abatuuze naye namutikwa w'enkuba mu disitulikiti y'e Kalungu ku kyalo Lutente akyeyongera okufudemba ekiraga nti abatuuze bakyeyongera okuba obubi. Tugenda kuba tubatuusaako emboozi eno mu bulambulukufu mu mawulire gaffe nga bagenda kadiriŋŋana z'omulongo kato Paulo ndi wano ku kyalo Lutente luka ya Town Council mu disitulikiti y'e Kalungu. Webale nnyo Kato Paul okututuusangako ensonga eziba zigenda.